balese abo abavubuka be nabagambye ab'ebirevu n'abamarasita olwedde bayingidde abamarasita bagenda bayiwa mu ghetto zonna ab'ebirevu bagenda mu basiramu bagenda mu mizikiti ab'ebirevu bagenda mu mizikiti bagenda mu bayisiramu bagenda mu mizikiti Museveni buli olukya yiyo obukodyo obupya alwanye nnyo okulemesa Kyagulanyi Ssentamu n'okitegeera nti waakiri oyo yalwanagana naye olw'okuba nti munnabyabufuzi naye weebuuze ki ekimuwalanya abasiraamu abantu abayisiraamu baamukola ki kubanga bw'olaba ebikolobero ebikolebwa ku bayisiraamu mu ggwanga erya Uganda tolema kwebuuza nti abasiraamu bano ddala ddala gavumenti eno baagikola ki ffenna tujjukira bulungi nti bwe baali bava gye baava okujja okuwamba eggwanga Uganda bajja beerimbise mu kifaananyi kya Buyisiraamu abamu beeyita ba Salimu Salimu Sale omulala yali Kasimu Imam Museveni ne bannaabwe nga bwe baali amanya g'ekiyisiraamu ge beetuuma bwe bato ne basobola okuyitawo nga bayitira mu kakodyo k'ekiyisiraamu bwe baamala okutuuka mu ntebe balabira ddala nti Obuyisiraamu ate kikolimo gye bali Obusiraamu babutaddeko empalana etagenda kuvaawo paka nga gavumenti imaze okukyuka ate ne wajja gavumenti etegeera bannayuganda n'emanya nti buli muntu alina okusinziza mu nzikiriza ye gy'akkiririzaamu olwaleero luno njogera ebigambo bino nga waliwo olukwe lwapanze olw'okwata abayisiraamu obasibako omusango gw'obutujju nti bwe batega bbomu mu bannayuganda tulabye gye buvuddeko nti bbomu zibadde zifuuse bbomu naye obutujju obwo tebannabuvaako kubanga bo beerimbika balimba bannayuganda nti waliwo akabinja ka ADF akatulugunya Uganda baagala okukwata abayisiraamu babateeke ku bikolobero ebyo kyokka nga buli muntu akimanyi bulungi nti ADF ye Museveni ne mutabani we bano bayiyiza batya babakoledde olukwe olw'okubakwata nga baagala okuyita mu ba SFC beefuule kye batali beefuule abayisiraamu bagendenga mu mizikiti bajje mu mizikiti n'ebikolwa eby'ekitujju ebikola bbomu bagambe nti emizikiti egyo abagikulira be babatumye ebintu ebyo ebikola bbomu wuliriza emboozi eno togenda kulema kwewuunya gavumenti ekulembera bannayuganda ab'ebirevu bagenda mu mizikiti bagenda mu bayisiraamu bagenda mu mizikiti era afube nnyo okubeera ng'abeera kumpi ku muzikiti ng'abeera nga kumpi ne imaamu imaamu kumpi mpyawo ne imaamu oba ne sheeki era ebifaananyi bifulume ng'ali ne masheeki aha operation egenda okujja mujjukire tukyali ku bunkenke bwa ADF gavumenti eri mu kunoonya abakuba bbomu bano abantu bagenda kujja nga beefuula ba civilians mu mizikiti naye nga be bawa information gye baagala okuyisawo okusinziira ku assignment gye babawadde kati bakwate masheeki bamasheeko abanene bamukwate bamukwatireko ono ngono civilian awedde emirimu kuba temuyinza kukikkiriza nti waliyo omusirikale alina omulevu okitegedde ng'empala agitemye ekoma wano bweti nga yenna mutabuliki yennyini awedde emirimu yenna mu isiraamu awedde emirimu babakwate ne masheeki babateeke mu lujjudde olwa bannamawulire n'ab'ebyokwerinda ono omuyisiraamu ow'omulevu alumirize sheeka sheeka ono yabadde atugira kuba ffe nkya abadde atutwala kubanga era yabadde yamaze dde otulagirira natugamba ekintu ekyokukola era ono masheeke era ate nze nnali mugamba nti masheeke ndeka era wano olaba twali ffenna wano wano olaba wano wano kati olaba wano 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 ne wano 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 gwali mwezi guli giri emyezi ebiri egiwedde wano ng'ensi teyinza kulowoozaako nti ono ayogera wa SFC nga tukyali kugwa abayisiraamu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu tebannamuta bwe waawuye bamugezezzaako enfunda eziwera ng'akyabalemye Robert Kyagulanyi Ssentamu bamumanyi nti yali kyerandiza okuva mu ghetto beewuunya omuntu okuva mu ghetto okulaba nti ate yajojobya gavumenti ogiteeka ku bikukujju nga bw'eri olwaleero beebuuza tumukoze tutyo mmuggyawo akyabalemeredde beebuuza ghetto yo tukoze tutyo ogisaanyaawo kubanga bakimanyi nti waava Kyagulanyi wakyasobola okumerukayo omuntu omulala ng'alinga Kyagulanyi
ate naye n'afuukira abalala abalibeerawo akayinja mu ngatto. Basaze olukwesikwesi lwe lumu lwe basalidde Abayisiraamu nti era nayo baagala balimbike aba SFC babateeke mu bantu ba ggeta abo beefuula ab'omu bo bamale bamanyiiza amaaso. Oluvannyuma nabo babakwate n'ebikola bbomu, babakwate n'ebyokulwanyisa ebyenjawulo. Bo bennyini jjukira nti be SFC be babapanzeewo era olunaabakwata bagenda kulumiriza bakkirize nti ekituufu kuli mu kabinja k'abatujju, naye bannaffe bwe tukolagana nabo ye gundi ne gundi batandika okusongamu mmwe ab'omu ghetto. Awo balabe engeri gye bagenda okusanyawo ghetto nti zikweka abatujju, nga bwe nkugambye nti abo mbagenda bakweka mu mizikiti gy'Abayisiraamu era batandika okubba emizikiti gisanyawo nti gitendeka abatujju ba ADF. Kati lwe lukwe lwe bakoze okusanyawo ebitundu ebimu mu ngeri ey'okubirimbikamu mbutujju. Kumbe ngese kimanyi bulungi nti Uganda temuli butujju. Obutujju obukolebwa ku bannayuganda buvira ddala waggulu mu gavumenti efuga eggwanga yennyini. Kati bwe bamala okukwata abo bamasheeki bakwatire masheeki ono bamukwate n'oli, naye nga buli gwe bakwata waliwo awa information entuufu, mwenna mukakase nti Abayisiraamu batujju, mwenna mukakase nti Abayisiraamu bali mu kujjako gavumenti. Naye nga buli agenda okuba ng'alumiriza masheeki nga omusajja omugundiivu Omuyisiraamu omugundiivu ng'essunna yonna agiyina ejjudde, bino bye njogera muyinza obutabitegeera. Naye bwe mutabitemayo ne mubitambuza, bwe mutalwana kubyogera kubigamba mu mizikiti gimanye bamasheeki bategeere, temwesembereza Muyisiraamu gwe mutamanyi mu muzikiti. Mbabuulidde kaakati okunoonyereza kwabwe okwo olw'okuba bagenda kubanga beesudde eri ab'omugeto eri awaawa, kati mu infomationi bano gye banaawanga mwe bagenda okukwatira ab'omugeto z'egindi bakwateyo ow'ekiviiri yenna ngaali nga ddala wa ghetto toyinza kukita ayina emivumbo gigweno giringanga egya jjajja Maddox Sematimba Semanda n'amagembe owulirwa yengoluddeyo nyeyo gyoli obwedda ndi wano nkuli nze nindiridde owange mumutukire oyo akwata ekiviiri nakikola bw'ati bw'akita kigenda eri ku ttaka n'ekigwa ku ttaka. Abo beba SFC ba SFC bagenda bakwatira mu ghetto, naye nga coordination nga information bwe bakwata ono polisi mukunoonyereza ekwate n'ab'omu ghetto, polisi mukunoonyereza ekwate n'ab'egindi, polisi mukunoonyereza ekwate n'ab'egindi ng'ate bakwata n'ebyokulwanyisa kubanga ba SFC balina ebyokulwanyisa. Mission aborted. Mujjukira bwe nabagamba nti bagenda kukwata omuyeekera e Makindye ne bamukwata iba nanga babayeekera bakkirawa abayeekera b'e Makindye ne bannange mukubye omusajja ono abayeekera b'e Makindye nga tebajja mu kkooti.